Okay, omulungi ali ku SB4 Media. Tweyanza gumunene gwaliwo atugoberera alerewerwa Uganda, ali mu Uganda n'emibiwano. Twongera okubeera na kusefetta n'okutuusaako emboozi enyuvu ate era ezinyuma eziyigiriza wamu n'ezisomesa. Kale ku Facebook ndowooza yali ku lwokusatu ne tusakako ka kiripu akamu nga kuliko Prophet oba omusumba nga agaba obunnabbi. Ne tugamba nze ng'omusajja omulokola omukkiriza era nga alina eddiini ne ŋŋamba ate ndi muwakanyi ne ŋŋamba kandeyokko tumunoonyeeko tulabe tuwira bambonye tuwira baani ne tugamba katunoonye ku musajja ono baatugamba nti ali eno bayitayo kitagobwa tuyise eggayaza ne tujja ekitagobwa ku buwambo loodi gye tusanze ministry eno naye tetumanyi oba gy'ali katumulumbe tulabe atubuulireko bakituufu gwe wonnaleeyo maaso ku lutimbe ewano wetutuuse ye church oba batulagiridde batubuuzizza wali wabweru nga tulagira nti yeno ministry gye bayita Katumba ministry tetumanyi oba tusanse okusisinkana taata amina mukama yeebaze nii nategedde mugenda kujjawa kyovaolaba nange onsanze enteredde nange nkubuuza ekibuuzo oli mwetegefu okunziramu ne mwetegefu kasanzi kalira bulungi yimirira wa yimirira bwoti saidi zenu wali nimya kintu kyonna njagala osooka onziremu bw'omala okunziramu ndyoke nkuddemu nga woyagala omuli lwaki obadde nonya yes singa ozaala omwana naye omwana oyo n'atuuka ekiseera nga takuwulira era nga tafaayo muli owulira otya gwe yamuzaala kiyinza okunyumiza kwanza omuzadde then bazadde bo lwaki gwe osobola okulya omutwala era n'omala ekampala osobola okwambala bulungi bwotyo naye nga bo balese nga bwe bali era kikugasa ky'okubeera nga tosobola kufa ku bazadde bo waka ne bino by'opanga okugenda ebweru osuubidde nti gy'olaga onaasobola okufunayo omukisa kati n'ompuliriza bulungi nkugamba kano koze wano onaku olwaleero nkimanyi nti nno toze embaga naye katonda yakuleese wanoeno oba nkikugambe ntya banki kugamba ntya then bwetunuulira baganda bo bonna buli omu yasalawo okugenda kunoonya sente ne beerabira abazadde abaabazaala abalala bagezako okubeera obulungi naye ate beetaaga omukisa okuva eri abazadde baabwe ogezezzaako naawe nga bw'osobola naye paka olunaku olwaleero kyokolera tekiyitamu oli mu kunoonya nsonga ki osobola okufaayo n'otandika okulabirira abazadde bo ensi eno yona yona nga bw'ogitambulamu katonda n'akuwa omukisa ky'osiga ky'okungula omwana abonyaabonya okukuza n'okula paka awo school fees sente zakwonoonerako buli kimu kyateeseteese bingi bye yeefiiriza oba oli awo yalibadde alina ne kalina banne ze bamusuubira okubeera nga tazirina kubanga abantu abazadde bakula ne batuuka ekiseera bannaabwe ne babajerega be basomanga nabo be babeeranga nabo be bakuze nabo naye olw'okuba sente baazoonooneranga mu baana basome olunaku olwaleero oli mwana atazzeeyo kutunuulira muzadde wo sa
musajja wa Katumba byogera bituufu. Tukomawo. Ekirala kitaawo omukazi gwe yawasa takwatako. Biri bya kitaawo bya kitaawo. Lwaki gwe tofa ku nsonga zo? Wali otuddeko ne kitaawo n'omubuuza ensonga lwaki akola byakola? Simba tukomawo. Tutera okuwakana. Nze omuwakanyi asinga. Anyways, simanya nawe kutandikira. Naye nga ali ku SB4 MEDIA. Kati kino tekintukangako. Ntera okuwakana. Nze omuwakanyi asinga. Tusutuze wa musajja wa Katonda. Prophet, ukitegedde otya? Noyingira famire yange nomanya ebikwata ku nze nomanya ebikwata ku famire yange. Yesu gyali zino empaka zemuddeyo ne mukola empaka muzireke. Abamuluusi obasanga bavuma, olina avuma, nayogera ebigambo bingi n'ekyayogerako takimanyi. Kale kati bino bye muwakana nti nno Katonda taliiyo. Katonda gyali. Nategedde nti nno munajja wanene olunaku olwaleero. Era onsanze ndi mukusaba nga nkulinze. Wakitegedde otya? Katonda wange yambuulidde. Y'ensonga lwaki onsanze ntudde wanene. Okay, omulungi ali ku SB4. Tuli ne musumba Katumba. Tuli eno bayitayo kitagubya. Nga kitusanze musajja wa Katumba. Twali ku Facebook natwala kakiripa kamu. Nga agaba obunnabbi n'empakana. Nkutteko malundu kama tugende tulabe. Kuba tubadde tubabasibyeko nnyo. Maatugamba tubasibyeko nnyo basinga kulannama. Musumba nange kankubuuza ekibuuzo. Okkiriza nti abasaba Baganda gye bali? Of course, abasaba Baganda gye bali. Gye bali era siba wakanya gye bali. Okkiriza nti eddogo gyeriri? Era nzikiriza n'eddogo gyeriri. Nakyo si kiwaka. Osobola okusabira omuntu nga bamuloze n'ateebeera. Anti ekyo kye kifuula eddogo okubeerayo. Kubanga eddogo liba gyeriri. Ekitegeeza nti omuntu asobola okuloga n'akulwaza, eddogo lisobola okukwavuwaza. Omuntu asobola okuloga eddogo linyini erikusiba n'abeera nga yakuggalira mu ngeri eyewuunyisa. Ate okumanya nti n'eddogo gyeriri nti abamu basuula basira, abamu bafuluma oba kyogere ntya, abamu ekiro bazuukuka ne bajjamu engoyi n'alumba amaka g'omuntu. Kati oli akeera ku makya n'agenda n'akola naye nga buli lwakola akomawo talina yadde ekikumi. Omulala n'akeera ku makya n'agenda n'abanja nga talina gwe yali abanjiza n'amusasula. Abalala balina ennyombo naye ng'era ddogo. Waliwo ekintu kye mbulidde wano ng'obadde ondagula. Omutwe gunnumye nnyo n'entuuyana. Kifa ku ki ekintu ekyo? Ebiseera ebisinga olowooza nnyo. Ate ekyokubiri olina okweraliikirira kubanga bw'ojja n'onoonya sente ne zikubula ng'ate ebyokkola olina bingi. Otuuka ekiseera n'owulira ng'omutwe gwesibye. Kale kati ebirowoozo by'olina ebingi nabyo bikuviirako ekyo. Kubanga omuntu waba alina ebirowoozo bingi tebikosa bikosa mutima. Era ky'ovalaba abamu bafuna ebirwadde. Nafuna ebirwadde oluusi ne bamukebera omutima nga mulwadde. Kubanga buli ky'olowooza kyonna, buli ekikunyiga kyonna obitereka ku mutima. Si bwe kiri? Okay, omulungi ali ku SB4. Tuli wa Musumba Katumba. Katumba Ministries. Musumba. Amaanyi gano wagajjawa? Twali tumanyi byakusaaga. Bino by'osanga basumba bamumu
waliwo gye buvuddeko musumba omu gwe baayabya ku Facebook omwana n'amwabya nga buli kakodyo kakola kakola gw'amaanyi ogajjawa agategedde nti ngenda kujja n'otegeera tata wange n'otegeera buli kimu ekyange. Bayibuli egamba Matayo essuula 10 olunyo olusooka lugamba nti Yesu Kristo n'ayita abayigiriza bwe n'abawa amaanyi okulinnya ku buli ndwadde yonna n'okuwonya buli kika kya ndwadde kyonna. Kati amaanyi ng'ajja wa Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Era Yesu yampa amaanyi. Kati bino bawooza mbuno Yesu taliyo, Yesu taliyo. Yesu gyali. Ayagala okakasa nti Yesu gyali, jangu ewange. Jangu wane waffe ku chachi, kwa ndo vugodi. Ojja kukkiriza nti no Yesu gyali, mulamu, akola, era alokola, awonya. Soko mbuye, chechi mnuma, mwavudu kubibyo ngambi. Olinebi kabye mmele byotanya. Then, olusi bolye chika, chitamanyide lutogo. Otani kukuli ya mla. Noku kutenyo, ino kupima kwa kichipima. Lutogo, chikusoro wa mtuwa. Oteleze, choja kwa mtuwa. Okay, gwalia yoyezo kubango, tetuli mkatemba bine bintu byoliko, byetuli kuko. Oyezo kubanga wakanyi bintu bya mukama. Na ye bagamba alaba wakana, bagamba awa alaba ku ya wakana, wakana ya alaba ku. Ubo wakana, nja nchira yekira, msoji ntanyisa no kumutia. Tandiso kumutia, ebyadala. Na yenga kasito bango wakana, wasobolo kuja nawe. Na kulagula oba nakuwa obunabbi obunabbi kitegeeza ki? Obunabbi kwegamba kye bayita obunabbi libeera ddoboozi kuva eri Katonda gye bayita direct message from heaven kubanga nabbi aba alaba alaba ekyaliwo alaba ekiribaawo n'ekijja okubaawo kwe bayita omulabi kubanga Bayibuli egamba nti edda onzikiriza mbikule ku Bible yange mbeko binyi binkulaga Mungu ikiriza mbade ndi mu church ndi mukusaba abana be wange bano bazibu nyo ne mutambulira nti neri abantu abayingira wano kati singa sibade na Yesu Yesu yagera obuli kasira obudde bonna tugenda gena mu kitabo kya Samweri ekisooka olunyiriri olw'omwenda ekirala kulinnyeko wano ekigero omwaka olwaleero togenda kuddamu okukola sente zikuyite mu mpala. Sina nyo chenjogera kuteke eyo lwakuba nti no buli muntu ayina okusoka nategeera kwegamba Katonda okutuma tekitegeeza kusoma nti wasoma Bayibuli egamba nti asitula abaavu n'abatuuzi wamu n'abalangira ekitegeeza nti no eriyo famire ng'abantu tebaasoma naye nga te Katonda abatumi kale nze nzikiriza nti Katonda bw'atuma omuntu n'omusomesa asobola. Obwana biba busoma. Tosobola teri yo somero gy'ogenda n'osoma kubeera nabbi. Wabula nabbi azaalibwa nga nabbi.
bakuba abamu bava mu nsinga teyezudde nti nnoki nga teyezudde nti nno Nabbi, naye nga Nabbi azaalibwa nga Nabbi era Katonda atonda amutonda okugwa mu lubuto lwa nnyina nga yamuteekerateekera omulimu gw'ayina okukola oba asomye oba tasomye. Kotegeera otya nti oli Nabbi? Katonda yayogera nange atya. Olunaku lumu nali neebase mukwebaka Katonda najja gye ndi ng'omulaba. Bwe yajja gye ndi saasooka tegeera nti Katonda, naye ngenda okulaba nga ekitangaala kizze kikubye ennyumba yonna, ngenda okulya nga omukono guntuga. Kati we nali nembuuza bannanga ani ono anzita? Eddoboozi ne liŋŋamba nti nze Katonda, emputtu yaki, okunjeemera kwaki, lwaki tompulira? Era nasaba paka ssaawa nga 11 okulaba ng'obulamu bwange bukomawo okwo. Era Katonda n'addamu n'akomawo gye ndi n'aŋŋamba nti nno oli Nabbi wange gwe njagala ennyo era gumpuliriza ennyo. Kale kati we ndi si ku lwa muntu yenna naye ku lwa Yesu. Y'ensonga lwaki wendi. Olwotandika watya okuloka Nabbi? Natandikira kugamba natandikira waneeno akanisa yali ntono nnyo ng'eyitanga wali, naye abantu bazze nga nkwatagana nabo nga balaba Katonda by'akola baatuuka ne bakkiriza nti ddala kituufu Kristo Yesu ali wamu naawe. Era kati wendi mpeereza Yesu. Maze wano bbanga kyo? Maze wano emyaka gigendamu ebiri kitundu wegityo. Tonafuna mu buzibu bwonna okubeera ng'oli Nabbi? Obuzibu lwaki ombuuza ebibuuzo bwegityo? Kuba nange nange neetaaga oboolyawo nange bbanga nti Nabbi nga nange simu wanneebuuza nakati nekyebuuza ekintu kwekyo lwaki tondese? Kwekyo lwaki tondese? Nange mpira mukama yangambye nkubuuza ekibuuzo ekyo. Okay, kwegamba ekintu kyensisinkanye ennyo kwegamba abantu bawulidde nnyo bannabbi ne balaba ebintu Nabbi byakola n'ebikolebwa, kwegamba abalala ne beekanga, abalala ne bafa ku Yesu, kwegamba abalala ne bafuna ekigambo kiri ekigamba nti nno Nabbi taliiyo. Okitegedde? Kakati omuntu okugamba nti nno Nabbi taliiyo, omuntu yasobya naye Yesu tasobya, Katonda tasobya. Bw'aba atumye omuntu ng'atumye omuntu we, tatumangako muntu nga tamuwadde maanyi. Alina okuwa amaanyi kubanga kakati Katonda bw'aba yakutumye enensaabanga akutumye mu lutalo ne sitaani, oteekeddwa okuba n'ebyokulwanyisa. Then bw'obeera tolaba n'abantu abajja gy'oli nga tomanyi kyamusiba, tomanyi komera ki sitaani mwe yamuteeka, n'olujegero lumukute tosobola ddulaba. Then oba ogenda kumusabira otya, onoomusumulula otya? Singa nkutuma negamba genda onsumululire embuzi yange eri ogindeetera ewaka ne nkusiba ekigoye mu maaso, osobola okugenda n'osumulula embuzi n'ogireeta wendi? Webanga ekaaba ngenda bimusumulula. Ate bweba tekaaba ebennumye? Kitegeeza bwe nkutuma nti genda ondeetera embuzi yange, olina okusooka n'otunula wa we natadde omuguwa era nagusibye engeri ki? Oyiiya amagezi gonna okulaba ng'osumulula omuguwa ogwo ondeetera embuzi yange. Tuli fenna? Tuli fenna. So n'omuntu bw'ajja mu maaso gange nkutunuulira ne mmanya ekyakusiba, ne mmanya lwaki olemererwa, ate ntegeera nnyina kukolera ki, nkuzza engulu, nkuzizza ntya eri Katonda wo, kubanga abamu baamuvaako olw'ebyo babakoze. Ne basalawo ne beesonyiwa amakanisa, ne beesonyiwa abasumba, ne beesonyiwa bannabbi, naye siri omu ku abo. Olwo bannabbi ababulimba
Wabakeza nti jebali. Bible yogera nti jebali. Banabi abo bulimba. Na inze sina gwena sisinganye. Nganze. Nzikeza menye kumanya. Mbade sagala tuogere nyo kumanya gaba. Okay. Mbade ya tubalikere mirembe jabwe. Walua banabi abo chake nyo. Na machaka nyo Uganda yonna. Katika teba charabi kako. Checha tuka ulo uza. Okay. Chino chituwalo kuva kunze. Nti Katonda teyetaga kumuyamba. Nze netaga obuyambi okuva eri Katonda. Ate Katonda amanyi obusobozi bwange n'obuzito bwange. Na ngeri kije nnyino mukoleramu. Kubanga ayina okunkozesa ekyo kyayagala mukolere. So sinze kuyamba Katonda. Nze ani ayamba Katonda. Kyatakoze sisobola kirondoola. Chakoze, echo chakoze. Kakati, sisobola kudda uninga mantino kakati, kambeko chempanga panga, mpange pange chino, okaliadda. Kadadda. Oboli yao ngabaina biebali bapanzi. Omuseza seachiro, kumachaba mumanya. Musumba, amachacha gasinga ugini wa Nabbi, olinosa surayaka sente, nakukola kwa wa Nabbi. Zachivuta kuchokunkwela kukuwele nga sina. Natumanyi nakumanya nga naka jja. Nga jasi nakuwele anjula wei anjulizi. Natumasewe sende. Bible ya gamba. Nti ebira uya Katonda tebigulibwa. Eda tebisasulibwa. Kubanga tewali muwendo mchijamu. Eda Mathayo sura 10. Olunyiriro 8. Lugamba nti nno. Muwonyenga abalwadde. Muzukizenga abafu. Murongo senga baby genge. Mwabwe wabuwa na mwe muwenga buwa. Yensonga lwaki nti okusabira abantu wano kwa ndo mbodi. Kwa bwere. Tosa sura ya dechi kumi. Tone yoka senge kona kona jokolera obu Nabbi. Waba singa wano obu senge wawinga waku jambantu na draba kazi ngao. Gazene vizibu vye. Na umutu wala muka senge na umusa yuro obu Nabbi. Na umkola kubu Nabbi. Echo sikirina ako bukakafu moto buyulira tumuze okubanga mukiwulira ngoba kiina gye kiri naye te kiri wano ewafe wante kiriwo alwa kinomi mutwe zine okwogera mu nnimi bitegeza aje shankara baba ate udubira lulimi bwa Nabbi. Okay. Nange njagala ompulirize bulungi. Kyebayita okwogera olulimi, okwogera mu nnimi. Omanyi buli muntu Bible agitegeera lulwe. Ate buli muntu ayina entegeera ye. Ate buli muntu ayina enzivuunula ye. So, oli bwavuunula nze si bwenzivuunula. Yensonga lwaki tulina emitwe buli omu omutwe ogugwe. N'obwongo obugwe. Buli omu n'endowooza eyiye. Ekitegedde. Ekintu eky'ennimi. Ogamba sarababa, shantara. Okay, singa byogera wento bitegeeza ki? Nante mbozi za gwe. Chankala baba. Akaro akasha pako. Bible egamba bobo bikudde eno mu bakoliso. Esula njazinja we nabanzi funye njazi babulya kubanzi manyi bulungi wanene. Olwobudde kubanga ogenda mama. Ennimi ze bayogerako empya okwogera olulimi olupya Bible olulimi lwegamba nti nno. Kubanga bw'osoma wano mu kitabo kyange kino, mu kitabo kya Bayibuli, sijja kugamba nti kitabo kyange. Kyange nakigula, naye mulimu kigambo kya Katonda. Mako, esura 17. Olunyiriro 16. Lugamba lutya. Mako esura 16 olunyiriro 17.
Aha. Luluno Bible egamba bweti. Bible eno ya luzungu. Nkoze si oluganda nkoze si oluzungu. Nkoze si oluzungu kujja dutegeera. And those signs who accompany those who believe in my name, they will drive out demons. They will speak in new tongues. Wait, we yogera. Nti bana yogiranga ennimi empya. Olimi olupya lwe runo. Nze nganze. Ulimanyi Yesu lwayogerako okusinzira ku ntegeera yange so sogerera abalala. Bana bayina ntegeera yabo. Nti okay, kati ngoyine simu yo. Ne bakubira. Ne bagamba nti tukuwadde omulimu. Ne bakuwa omulimu. Enkeera engeri gy'ogenda okwogeramu egenda kuba ndala nnyo. Nga tokyayogera ng'oli atalina mulimu naye ng'oyogera ng'alina omulimu. Oboolyawo ne bakubira essimu, halo, gyebale ssebo, kale ssebo. Tutunda wano acres 300. Naye tubadde tukakasa nti gwe osobola okuzigula n'obaako omwana gw'otumayo. N'omugamba genda osasule abo ondetere endagaano zange wano. Kati eyali ayogera lulinga weegayirya bwegayirizi nga tolina yadde ekikumi nga tosobola nalagira bakugulire. Kati olulimi lwakiwuka osobola okugula ekintu. Oyogeranga mugaggo, oyogeranga alina ssente. Lulimi lwakiwuka. Kibaita olulimi olupya. Nawe oyogera mu nnimi. Nze soogera mu nnimi. Kubanga okwogera ennimi Bayibuli egamba nti olina okubanga b'obuulira bawuliriza ky'oyogera. Singa babeera tebawuliriza ky'oyogera ojja kufaanaganako nga ebitaasa bye bakubanga omuntu ayitawo nakuba kino nakuba kino nakuba kiri nakuba kiri nakuba kiri. Kitegeeza nti bigenda kuba tebirina makulu. Okay, musumba gw'okozesa ki? Abasinga bakozesa empeta, waliwo abalina emiti, waliwo abalina emiceere, gw'okozesa ki? Nze nkozesa erinnya Yesu. Lyompa? Erinnya Yesu. Yesu asobola okugulawo amaaso go. Awatali Yesu, n'obunnabbi tosobola kubuwa. Awatali Yesu, ne kano okoze, salitegedde nti nojja wano olwaleero. Nebino ebikwatako nalibadde sisobola bikola ki? Nimbulira. Kubitegeera. Awatali Yesu. Kale kati, Kristo Yesu ye buli kimu mu byonna. Era nze nkozesa Yesu. Wabadde ofunayo ky'okozesa. Bawatugamba oliwo omuceere mbu akuwa kiro y'omuceere n'ogifumba nevaamu esepiti nga nnamba nga n'ebifi by'enkoko nga mukisiike. Naye otekamugagoyo oteka mu test test mice. Nti labayo. Kati oli ye yayogera si nze. Okitegedde? Oli ye yakola ki? Yayogera. Si nze. Kati nange ombuuziza ne nkubuulira kye nkozesa. Kati kyetaaga naye n'omufuna n'omubuuza ky'akozesa. Bano bali eri mu bibuga bwe tulaga just baada ya bbiri nga tutuuse ku church. Lwaki kwekweka eno? Anti Abaganda baalugera nti ettufu libawala. Ettufu libawala. So, Bayibuli n'emala n'ekugamba nti eky'amateeka essula 28 olinnya olusooka. Osoma ojja kuwulira nga bwekugamba nti naakuwanga omukisa mu kibuga era naakuwanga omukisa mu kyalo. So Katonda wange wonna agabayo omukisa era ndi musanyufu kubanga ndi wa mukisa. Kati gwe tovudde mu kibuga ng'ojja onnoonya. Mulabye amagero ge twalaba. Osobola okusabira omuntu ali ebweru ku mawanga n'omubuulira ekimutawaanya nga jasa kubidde okubiza essimu. Waliwo akayimba akagamba nti abeera mu nsozi ne mu nnyanja ajjuza eggulu n'ensi era ali mu nze. So ensi n'okujjula kwayo bya Mukama. Wonna omuntu waali nsobola bwe mba nga Yesu ono ali mu nze nange ndi mu ye era nga amanyi yantuma nsobola okusindika ekigamba wali omuntu ne musumulule. Oba ali London, oba ali mu America, oba ali France,
obali Germany yona jali kiri ntino tusobodde okwatagana nze naye nsobola musumula wonna wali nengera Katonda bwamala okumusumula kirungi nafuna ko obudde obujje bw'omusajja ya musumula gwe yatalaba kubanga obujuliza nabo watya ne bannabbi sente muzijjawa kulaba ya motoka jovuga ya bei chachi woli chachi nene ikatandoza nga eka nanga ebibuzo ngo ndetedde binjo lo chese twagala kumanya kumanya kuba nze ndi musajja mulokole ndi mukiriza na ye oboli ya nayo gira kuko nawe ndi ndike ya bula sanga nadda ngo okubera nga bakuyita nabbi nabbi te kitegeza sente nabbi kitiwa kuveri Katonda oba kirabo Nabbi tekitegeeza nti nno tofuluma n'okola. Nabbi ofuluma n'okola ng'abalala. Osobola ogenda wali eri n'okola omulimu. N'ogenda mu kibuga n'okola. Kubanga newankubadde nti n'oli nabbi. Weetaaga okuba ne sente mu nsawo. Kubanga n'abantu balina okulabiraku ggwe nti Katonda waakola. Alokola, agaggawaza, awonya. Ensonga lwaki nfuluma ne ngenda n'enkola? Nabbi totya bitega ngatuhindikeso mutunga zinga enayi teka byenebizimuzimu awo no musabira nebimuvamu awo nebikwambala tobitya awatali yesu nali badde mbitya naye nga yesu ali ku side yange teri muzimu teri kitega teri mayembe tewali dogo liyinza kunne simbamu ya dogo gere ekigambo nekimu okay Edogo liringanga kubanga amaloga agogola abagasinga abantu banyokeza emiddo. Bwe banyokeza emiddo ekyo ne balaamirizaako amannya g'abantu kati babeera bayise omuzimu gw'obwavu ogwo guwuliriza okulaamiriza kuli gwo ne gusituka ne gugenda ne gukola ng'oli omulogo gwa Muganda. Kati nagyo giringa abantu bwe nayita abaana ne mugamba gwe jangu tuula wano. Nawe jangu tula wali olwokuba nze taata waabo bantya balina tula wansi ne sitani gwe ntyo gwe mukola buli kazimu nkaita negamba tulawo gwe tula wali ate tomuddira okeza nti basobola okusabira omulema n'atambula ekibuzo ekyo sikitegedde bannabbi oba abasumba bamu asabira omulema n'atambula okikkiriza waliwo kikozeeko Nkikkiriza kubanga Katonda sijja gamba nti yatuma nze nzekka ye Katonda alina abaweereza be lwakuba nti n'obuzibu bwe buli nti omusumba omu takkiriza nti ne munne Katonda yamutuma okitegedde ye amanyi Katonda yatuma atya naye omuntu omu Katonda yatuma abaweereza bangi Bayibuli yiino gy'onsanze nsoma yatuma abaweereza bangi ne Petero naye yaliko banne abalala ne waliwo Paulo waliwo Petero bonna baali baweereza Katonda naye nga buli omu akola omulimu gwe Katonda gwe yamulagira okukola kitegedde kale kati buli omu ayina ekirabo kye kati kiri mu eri muntu oyo ne yeezuula kiki kyali bw'aba alemeddwa okwezuula asabe Katonda ajja mubuulira kikyali bw'aba nga kituufu yamutuma nga tugenda okuwumbawumba sayansi kyaliwo wala okukiripoli gye nalaba nga basimbira yini abantu ojja omuntu omugambako obugambi oba omusongamu n'agwa agenda okukuba omulanga sayansi kyali awo bayibuli egamba nti emizimu we gyalaba yesu nejigwa wansi nejivunama nejigamba o tukutegede Yesu mwana wa Katonda oze wano okutuzikiriza ekitegeza nti teri muzimu gutamanyi Yesu nze nkugambye wemba ne Yesu bino byonna oba bitega oba mizimu kirina kumufuluma ate nino kakasa nti kikufulumye kati nga newazi wano nakolwa leero nagenda okuddamu okulaba nga Katonda yakyusiza buli kimu mu bulamu. Nga tebinfulumya nga sikubye mulanga nengwa wansi. Buli omu Katonda alina bw'amusumulula.
Nenza nsumurudde. Akusumurudde? Naye mbadde nsaba nsabire yesala. Kasinaba wano. Okay, nga sinaba kusaba sala. Njagala ofuneyo olunaku. Ogule enkota y'ettooke, ogule enva bulungi nnyo, ogule ebintu byonna byonna ebyetaagisa, ogende w'abazadde bo. Ofukamire wansi, obagayi bannaye mbadde mbasuuliridde nnyo. Naye mbasaba munsonyiwe, oba tuli ffenna. Kyonna kyonna oba obawadde, bajja kusanyuka. Kwegamba tekigasa kubeera nga ggwe oli bulungi nga bazadde bo bali eri babonaabona ennyumba ebakuba n'essaala gye nkusabidde olunaku olwaleero ejja kusobola okukola kubanga muzadde wo kintu kikulu kubanga Bayibuli egamba nti osanga mu kitaawo n'ennyoko ekitiibwa ennaku zo weebale kukitegeera ekitegeeza osoma Bayibuli musajja musabi ndi musajja mulokole Yesu akuwa omukisa kati osobola tugenda kumusabira soke nkole kiri katusabe ffembi ayi kitange omulungi tukwebaza nga tukugulumiza era erinnya lye tukubutuliwa ekitiibwa omwana wo onogolese maaso g'olunaku olwaleero olina ensonga zo lwaki omulese wano ate era olina ensonga zo lwaki osazeewo atuuke mu kifo kino kitange nkwegayiridde mulaga amazima kubanga bw'anategeera amazima gagenda mufulo w'eddembe mukama wange Yesu Kristo ne gyana abalaze yonna mukama wange Yesu Kristo wabeereyo omukisa nga bw'ayagala okugenda ebweru mukama wange Yesu Kristo mutemere ekkubo awatali kkubo weebale nnyo Yesu weebale mukama ekitiibwa n'ettendo bidde gy'oli Yesu neeyanziza okujja okutulaba naye chaci ezisinga mu basimayo olw'okusala Bible study waliwo chaci kwaya Programu yawano eri etya? Programu yawano ku lwokusatu. Kubanga ffe tetulina kagambe nti nno ffe tetulina kasenge kogamba nti nno kakali ka counseling. Neewunyiza. Kontaje zisinga kubaako obusenge. Wabula tulina olunaku olwokusatu. Nga bw'olaba nti nno kakati ekkanisa eno ogiraba. Embeera zaayo, oluusi mwetaaga amasannyalaze, oluusi mwetaaga okubeerako ebintu bye mutereeza. Kati ng'abantu twateesa nabo ne baŋŋamba tuteekewo olunaku nga lwakujja kuzimbira Katonda lwe lunaku olwokusatu kati olwokutaano ebeera saaviisi ne ku Sande ebeera saaviisi saaviisi y'okusandira nkasambika Bible study ebeera lwakubiri saaviisi y'okusanda etandika ku makya saawa bbiri mbadde nsaba onzaale mbeere nga nsabiranga wano ffe tetugoba bantu mu kyaki ate Katonda atutuma eri bantu Bayibuli egamba nti nno bamukisa abo abakkiriza kokkiriza mukama akakutemera ekkubo awatali kkubo amin okay aliko SB4 media omusumba muwulidde nabbi muwulidde by the way nabagambye obadda mbagamba nze omuntu asinga okuwakana naye olaba nange nzikiriza bulijjo mpibula buwulizi oba ku ziradio ne ku tv nga bagamba musumba osobola okugendayo olina otunako jasi butunuzi nakuwira ebikwatako nze mukomyeko musajja wa katonda bamwita musajja wa katonda bamwita katumba katumba ministries yataza okujja eno ndi mukushooti ngenda kukubira nga ntuuse ku office ngaavaawo mu Kampala asobola okugenda mu paaka empya oba mu paaka enkadde n'alinnya takisi ezidde ebuwambo oluguudo luli gayaza loodi naye ova mu tawuni n'ogenda wandegeya n'ova wandegeya n'odda kaleerwe bw'ova kaleerwe n'odda empereerwe kati bw'odda empereerwe togenda gayaza n'okwata buwambo loodi noviramu ekitagobwa awali essomero lya wisdom era bw'otuuka ojja kulaba akalongo ti oba otuusa wali kyaki ndowooza endagiro gijjudde bulungi munnange gwa osobola okunneegattako n'ojja nange netusaba buli lwa sande ngenda kuba nga nsabira eno naye nga nayira musumba wange nkutumiddeko musumba Justin Katende wali enansana yabe musumba wange era yansumba naye
naye mfunyeyo ne tata wange musumba mutumba musumba Katumba wano Katumba Ministries kitagobwa. Okay, mujja kumanga neyungako buli lwa Sunday tujja kujanga wano tusabe tutendereze ato omukama abavubuka basinga obungi tusulirira nnyo famili zaffe nga musumba wangambye ne tusulirira nnyo ebintu bya Katonda ne twegulumiza obanga wezeze emyaka 25 n'okwambuka ngaofunye mu akasente twegulumiza nnyo tulina okubanga tumanya eyakutonda nakuteeka ku nsi tulina okumanya eyakuzaala nakussa ku nsi amaanyi gebakuteekamu ng'okula g'emaanyi weolina okuteeka mu babira mu bukadde bwabwe daddi wange onsonyiwe mama wange nsaba onsonyiwe nga kino nkijja ku ntobo ya mutima gwange sande ngenda kujjayo nava mu chaachi nja kujjayo mbalabeko kusumba neyanziza nnyo amin yasebe nsanyusa okusanga oba nsanyusa okunsanga ewaffe naye kubula erikuteganyiza okutuuka wano tuze kumagirira nga olinde ekikusika baita tusobola kukula mukama akuwomukisa amina tukoze ne umalu kukama musumayo n'omusajja oyo yetaga saala musajja mu isilaamu naye twetaga tumulokole tukoze ne umalu kukamera subscribe like nga sharinga video eno tutambule n'omutindo sharinga tumanye mukama kuba fenna fenna yes mukama tusobola kumanya kumalayo naye tukize tumumanye ekyo kisaanidde ate nawe mukama tata waffe owekitiibwa ali mu ggulu tusaba otwanirize tubeere baana nabo ebyensi tebitumalaamu mubeere bulungi.